Ensonga z'okutugumbula omukyala Anita Among oba muyite Speaker wa Parliament ate mwatuziyingiddemu omukyala Janet Museveni ku kigambibwa nti yandibanga ali mabega wa luno olukwe oluvannyuma lw'okizuula nti omukyala ono Speaker ayina enkolagana ey'enjawulo n'omukulu General Yoweri Kaguta Museveni omwasobola okuvaamu ezzadde lye erya Last Born. Ku Progen Media mba nyingiddewo okubanga ate nkuwa updates ezigenda maso mu ggwanga lyatu erya Uganda nagamba ffe twewaayo okubanga tukuwa buli ekiba kyetooloola eggwanga erya Uganda era nga kye nkusaba subscribinga era olikinga evidiyo eno endowooza yo ojja girekawo mu comment section tusobole okubanga ate mwatu tweyongerayo nsonga z'amawulire nga bulijjo ffe abali e Dubai tutumira ku bantu abali e Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain ne tubagamba muli big nnyo mwebali kubanga ate mwekuumira ku mukutu ogwa Progen Media esawa ya mawulire naye nga bulijjo amawulire esawa zino getukuleetedde ng'egomukyala Speaker Anita Among ffena tumanye nti esawa zino ali ku bunkenke oluvannyuma lw'okuba nti ate waliwo embeera y'okwagala okumutigumbula era abantu bangi saidi za wali jazalwa oba java mu Bukedde ya district batandise n'okwekalakasa oluvannyuma lw'okuwulira nti ate omwana waabwe waliwo ayagala omumiza omusu naye okusinziira ku mukulu omuwandiisi amanyiddwa nga Kakwenza Lukirabasaija omukulu ono kyaddaaki ate yavuddeyo ne bwino omukambwe ate eyeewuniikiriza nnyo bannayuganda okwetooloola eggwanga erya Uganda omukulu yavuddeyo nagamba nti fena mwena mulowooza ani ayagala okutta omukyala oyo bino temubimanyi naye kambabwe bwino omukulu Kakwenza yavuddeyo nagamba nti waliwo omwami akola ku security ya Anita Among omwami ono kigambibwa okuba nti yagenze nagamba Anita Among nti mwana nafiiriddwa ewaffe era nsaba genda kuziika Anita Among kwe kumukkiriza namugamba wayi genda okoleki genda oziika era mu mbeera eyo omwami ono yabadde anoonya wayitira asobole okubanga afuluma eggwanga agende abeeka engeri gy'ayabyamu ebyama mu mbeera eyo omwami ono yadduse ate byagenze ozuuka ng'omwami ono ali mu ggwanga erya Amerika ate mu ggwanga erya Amerika nga waliyo omukulu deputy speaker amanyiddwa nga Tayebwa. Tayebwa ono ate ffena tumanyi nti ali ku lusegere nnyo olw'omukyala Janet Kataha Museveni era yakwataganye bulungi n'omwami ono n'amuteerako kasitole era nga kasitole kano si kalala okuggyako kasitole ak'okuba nti kigambibwa okusinziira ku mukulu Kakwenza nti omukulu ono oba omukyalo ono ayina amaka ge wali entinda era nga kigambibwa okuba nti omukyalo ono entinda watera okubaako engeri gy'akwasaganyamu ensonga ze n'omukulu Janet Buhabura era kigambibwa okuba nti basobola n'ofunamu oyo Last Born gwe bayina ababiri nagamba nti magogo ye bamuleka saidi zeri mu nyumba yaabwe eri ekololo oba giyite kololo vida c ngezaako bitranslatinga obizza mu Luganda omukulu ono bye yawandiise era nagamba nti omukyalo oyo emabegako ku faamu ye waliwo abagirumba ne babbe ente mpitirivu n'agamba naye omukyalo oyo yayita abaamagye bayitirivu bonna n'abagamba buli omwazuule yabbe ente zange era buli w'amagye n'abanga yamuwa emitwalo 22 yadde baali bangi mu bungi naye ate Kakwenza n'abuuza ekibuuzo mu mulowooza ezo ssente zonna omukyalo oyo azijjeewa mu bbanga ettono lye yakabeera mu paalamenti n'abagamba mutegeere ekituufu kyeki n'agamba era temuddamu okwebuuza ani ayagala omutwe gw'omukyala ono Anita Among nagamba omukyala amanyiddwa nga Janet Kataha Museveni yayagala omukyala ono asobole okubanga amuwa omutwe gwe oluvannyuma lw'okuba nti ye yakizudde Janet Kataha Museveni nti speak ono ayina enkolagana ate ey'omugundu ne bbaawe General Yoweri Kaguta Museveni yoyo bwino okusinziira ku Kakwenza gwe yajjeeyo era ng'essaawa zino abantu bangi beebuuza ebintu bino ate
mwa tubyatandika bitya ate byaggwera wa naye nga fe tukuwadde update ku nsonga eyo lwaki ate omukyalo ono bamunoonya okubanga bamujjako kichwa ye kale ku Progen Media fe tukuwa updates commenting awo endowooza yo tusobole okubanga ate tweyongerayo Dubai Qatar Saudi Arabia Bahrain Oman tubagamba muli big nyo Ugandas Tanzania Kenya mwe bali kubanga ate kumukutu kwe muli.